Embaga y'omukulu Eddie Mutwe oba muyite bodyguard wa Bobi Wine eyengedde. Gweyo na josinzira okubanga wekumide kumukutu tugamba subscribinga onyigena akade osobolo kubanga update zona ozifuna bulungi nyo. Yes, onaku lwaleero amawulire getukuletedde oba amawulire agakatuuka ku meeza zaffe ge mawulire ag'omukulu amanyiddwa nga Eddie Mutwe. Eddie Mutwe ono ng'amannya ga matuufu ye Edward Ssebuufu, era nga yali musanyufu nnyo okulaba nti omukulu amanyiddwa nga Nubian Li yasobola okubanga awasa mukyala we gwe yali amaze naye ebbanga ddene. Eddie Mutwe naye ng'omuntu yalabanga ekikolwa kino kiraga omuntu alina obuvunaanyizibwa oba omuntu ali responsible naddala mu nsonga eza famire n'okuba nti obeera oweseza famire yo ne famire y'omukyala ekitiibwa naddala ng'omaze naye ebbanga. Fena tumanyi nti miezi mitono nye mabega omukulu Eddie Mutwe yali yakava mukomere kitalya naye yasobola okuba nti mukoma okwe mukyala we yali asobodde okubanga era amuzaalirayo omwana era essanyu eryo lyonna yamuletera okuba nti naye ng'omuntu ku mbaga ezibadde zigenda maaso naye yenyiga ku bantu abagala okuba nti nabo baligolizinga obufumbo bwabwe. Ekikolwa kino si kibi lwakuba nti abamu bakitaddemu nnyo politics. Abantu bangi batandise okwogerera struggle bagamba nti abakulu badda mu bintu bya mbaga biki biki struggle bagiryamu olukwe ekintu ekitali kituufu. Oba n'obusobozi oba olina okuwasa omwana wa munno osobole okuba nti at least mubeera mu bufumbo obutukuvu. So mu mbeera eyo n'omukulu Eddie Mutwe naye ng'omuntu yavuddeyo n'agamba nti essaawa yonna agenda kutandika meetings ez'embaga ye olw'ensonga nti mukyala we aludde naye ebbanga ddene. So it would be better ye ng'omuntu asobole okuba nti aligolizinga obufumbo bwabwe aleme kubanga omuyaaye. So mu mbeera eyo omukulu Eddie Mutwe essaawa yonna tulinze tulabe nga naye omukolo gwe asobola okubanga agutusuulako mu bwangu n'embiro. Wano ku Progen Media tugamba bugambi subscribinga, likinga, era commentinga endowooza yo.